President Chagulani Sentamu Robert Bobi Wine Mwenya Mivu Elasi Musani Funaka Muna Ketondo Atasa Likako Musari Urevi Genda Maso Mugwanga Uganda Walu Akatambi Kafulumiza Elanga Yogede Vigambo Bino Kanso Kembi Kisomele Ate Uluvanyuma Tuyutaba Akatambi Agamba Nti since the criminal regime has normalized the abduction of civilians, how can an innocent civilian tell whether those taking him or her are lobbers or not? When you begin using soldiers to do criminal work for you, they soon learn that it's okay to do criminal work for themselves. Chagamba nti kuva government ya jino Museveni yekoze bikolobero etandika ekiwamba abantu abatalina musango n'ekifuula kya bulijjo kya lubeerera oyinza otya ogamba oba omuntu wa bulijjo ayinza atya okwawula abakozi b'ebikolobero nabo batali bakozi ba bikolobero nti nabo bamutwala nti botandika okukozesa abasirikale baffe abejjere eggwanga Uganda mukuza emisango mukola ebikolobero kibakitegeza nabo mu kaseera atuno nnyo bajja kukozesa obukodyo bwebayigiriza okukola ebikolobero byo okukola nabo ebikolobero ebyo ku lwabwe bonga bo abantu natwa nakatambi kano akakoleddwa nga waliwo abasirikale abejje alya genoyo kaguta Museveni abamukuma SFC abagenze ne bawamba omuntu wa bulijjo ne bamubaka ensimbi ze ezisoba mbukadde 10 eri wala nnyo mbunabo basobole okweddabula nabo beekoleko beetereze embeera ebali bubi era nga bano basabye ab'enganda ze ensimbi bwonana ne bamubako buli kyabugagga kyabadde ayina essimu na byonna kasobola tulabe emboozi eno ekoleddwa bannaffe ba NBS Eje lya UPDF likakasizza nga bweligenda okukangavula abajasi babiri abeje erikuma omukulembeze w'eggwanga olw'ebigambibwa nti baliko abantu abalala babiri ababulijjo be bawamba ne babanyagako ensimbi wamu n'ebintu ebikalu. Omusajja ono gwe tusazeewo okutuuma Kabanda musawo omutendeke akyatambulira mu kutya oluvannyuma Maro bannamagye abakuuma omukulembeze w'eggwanga okumuwamba nga 3 ogw'ekkumi omwaka guno ne bamutulugunya n'okumutabaza ebifo eby'enjawulo nga bamusibye akakookolo ku maaso. Ne nfuna essimu n'ankubira na ngaa musawo wannyambako naye omulwadde wange yatereera ne mubuuza omulwadde kyate mbe omulwadde yali mbalala naye gwe wannyambako n'atereera njagala osobola okuntegeera n'angamba. Siri wala nnyo ne mbuzoli wananga ndi wano bulenga ku mafuta aga Afrika. Kabanda akyate endengeri abamuwamba gye bateeka ku nninga b'enganda ze nga babakanda ensimbi mbu balyoke bamute era ssente obukadde 14 n'omusobyo nze yali atwala okuzimba mu kyali kasanda kwe baatandikira. Ne mugaa sikumanyi kati n'asika bw'ata oluggi n'atuulako driver nze nali nvuga bwe yatuula n'akwata bw'ati wano mu nsawo n'ajjayo pisto. Pisto najinteekako nannyonnyola na ngamba musawo oyina emisango bakama baffe bakwagala mu State House tubadde tetwagala oba oleekaana oba okola eki tugenda kutwalanga profession. Abawambi bagenda okwejjeereza Kabanda mu ttumbi ng'engoye essaawa n'engatto na byonna bye baali basobola okutwala nga bakuulise nabyo. Omusirikale yatwala essimu yange gye yali akozesa yennyini nga yateekamu ne namba ye. Musimu yange nga simu yange yagifula personal phone. Omulala nali nyine esuuti yange gye napakinze nga ngende ekyo. Nali nyina bengendo meeting nga ali mu kooti yange. Omu ku bagwe bakwata ali mu leeya. Agamba nti ku poliisi gye yaddukira okuyambibwa yavaayo buggo. Abasirikale bwe baamusaba ssente banoonya abamunyaze kwe kusalawo abalinnya akagere okutuuka lwe bagwikiriza n'ayita poliisi eyabakwata. Ng'era baalina omuntu omulala gwe bawambye batere bamuggyemu ensimbi. Ne tugoba emmotoka n'engiraba nga mulimu abantu bana. Bwe twagoba ababoode emmotoka n'egenda e Kasubi. Balaba bennyini abantu lugunya nga mwe bali. Ne ntuuka ekira ne njogera n'abaaliwo abaaliwo bo bambeerera bangu. Nti bano batunonedde erinnya nga tugenda babonereza abalala baleme ate kukemebwa. Egeria UPDF likakasizza nti abanyaga Kabanda bakwatiddwa nga babiri ku bo okuli Opio Regan ne Twinomu John Felix bannamagye b'eggye erikuuma omukulembeze w'eggwanga era baakusimbibwa mu kagulu essaawa yonna neyanyagiddwa liyirirwe. Kituufu babiri ba SFC era bali mu nkomi ya poliisi
netugende bajjayo batwalibwe mu Sfc Gyebavunaanyizibwa basibwe mu kkooti y'amagye. Namba bbiri, basibiya ne bajja kusigala mu poliisi batwaliwe mu kkooti eza bulijjo. Ono gwe baadde bajjeko ssente ze tujja zisasula awo twali kulonza. Ndoza muwulira awo Uganda wetuuse Kyagulanyi Ssentamu Nabbabba wine president kyakugambye wali nti kasita ofuula obumenyi bw'amateeka ekya bulijjo ate ng'oli mumenyi w'amateeka ng'okozesa abasirikale b'eggwanga Uganda okumenya amateeka bali mu uniform yaffe ne bendera yaffe n'okozesa okumenya amateeka kijja kubabeerera bangu nnyo nabo bakole ebikolo biro byo nga bamenya amateeka mu nkola gy'obayigiriza nga tewali abagambako. Bino General Museveni amaze ebbanga ddene nga bannayuganda bawambibwa nga bakozesa drone era nga tewali agamba era buli omu alaba drone agitya nnyo alowooza nti nno byakwerinda bye banonye omuntu yenna gw'abawamba wabula ate oluvannyuma kizuuka nti ate byabadde birala. Kati nabo abasirikale batandise bagamba ndaba kati kya bulijjo abantu batya nnyo drone katutwale drone tumuwambe tumubbeko akasente tukyamu naffe tugende tweddaabulule tubeko bye tukola ng'abantu obulamu butunyumire. Kati bano gwe bakutte oba gwe bafeze yabadde mugezi yabadde mukujjukujju yabaddeko ne Katonda we bamaze okumubba ate abo yababawabidde mukama n'amutasa nga tebabadde baamaanyi nnyo era bano baalinyiddwa akagere mu kubalinnya akagere bakwatiddwa mu kukwatibwa kati amagye gasazeewo nti bagenda kuvunaanibwa era bagenda kuliwa ezensimbi ze babba ku mudokita bwe bajja ne bamufera ne bamugetanga bo bwe bali abalwadde basamusinga bamusinga ne bamubbako ensimbi ze bamugamba mbu agenda kuvunaanibwa ayina emisango mu State House ne bamutiisatiisa bwe batyo mukati abawe ensimbi anaazibawa. Kati nno mbu enamusetuusa ku nyoge bano bakwatiddwa tuyinza obyogerako mbu bagenda kubonerezebwa ebya Uganda bayinza okwogerako ne bakusavuwaza naye nga tebalina ku mpingu sina basibe wabula baliyo bali abutaala babasekerera tero bino ebifiini naye nga omwogezi wa UPDF omukulu Felix Kulaije ategeeza nti bano bakwatiddwa era bagenda kuvunaanibwa ng'amateeka bwe gagamba. Katusabe bavunaanibwe ate neyabbiddwa naye aliyirirwe naye ekisingira kiri wali nti buli oyigiriza abasirikale okubba nebayigiriza okukola ebikolobero kiba kitegeeza bagenda kutandika okukola ebikolobero nga kya bulijjo nga kiri nnomo nga buli wasanga gwakolako ebikolobero buli gwe basanga gwe babba buli gwe basanga gwe batulugunya kubanga nabo baagala okubeerawo era ng'abantu ate nga n'obusente bubawo wacolo. Kyagulanyi yagamba abasirikale beetaaga okuwa akasente nga kawerako mwami Museveni agaanye okukabawa era balina kulinda president Kyagulanyi Ssentamu Nabbabba wine atule mu ntebe abawe akasente kaabwako akanaabaddabulula awo ne basobola okubaako obulungi ne basobola okweyagalako mu bulamu obwa bulijjo nabo ne babunyumirwa. Emboozi eno ekwasa ennaku era oyinza okutyamu n'ogamba nti awo tutuuse ng'eggwanga Uganda nga tukuze nnyo. Erya UPDF likakasizza nga bwe ligenda okukangavula abajaasi babiri ab'eggye erikuuma omukulembeze w'eggwanga olw'ebigambibwa nti baliko abantu abalala babiri aba bulijjo be bawamba ne babanyagako ensimbi wamu n'ebintu ebikalu. Omusajja ono gwe tusazeewo okutuuma Kabanda Musawo Omutendeke akyatambulira mu kutya olwe nyumarwa bannamagye abakuuma omukulembeze w'eggwanga okumuwamba nga 3 ogw'ekkumi omwaka guno ne bamutulugunya n'okumutabaza ebifo eby'enjawulo nga bamusibya akakookolo ku maaso. Ne nfuna essimu n'ankubira nanga musawo wannyambako naye omulwadde wange yatereera ne mubuuza mulwadde kyate mbu omulwadde yali mbalala naye gwe wannyambako n'atereera njagala osobola okuntegeera n'aŋŋamba siri wala nnyo ne mbuzo oli wananga ndi wano bulenga ku mafuta aga Afrika. Kabanda akyatenda engeri abamuwamba gye bateeka ku nninga b'enganda ze nga babakanda ensimbi mbu balyoke bamute era ssente obukadde 14 n'omusobyo nze yali atwala okuzimba mu kyali Kassanda kwe baatandikira. Ne mugaa sikumanyi kati n'asika bw'ata oluggi n'atuulako driver nze nali nvuga bwe yatuula n'akwata bw'ati wano mu nsawo n'ajjayo pisto
pisto na ajinteka kuna nyonyola na ngamba msao oine misango bakama baffe bakwagala mu state house tubadde tetwagala oboleka nobo kolechi tugenda kutwalanga profession. Abawambi bagenda okwejjeereza kabanda mu ttumbi ng'engoye essaawa n'engatto na byonna bye baali basobola okutwala nga bakuulisa nabyo. Omusirikale yatwala simu yange gye yali akozesa yennyini nga yateekamu ne namba yi mu simu yange nga simu yange yagifula personal phone. Omulala nali nnyine essuuti yange gye napaakinze nga ngenda ekyo nali nnyina be ngenda omu meeting ng'ali mu kkooti yange. Omu kubagwe bakwata ali muleya agamba nti ku polisi gye yaddukira okuyambibwa yavaayo buggo abasirikale bwe baamusaba ssente banoonya abamunyaze kwe kusalawo abalinnya akagero okutuuka lwe bagwikiriza n'ayita polisi eyabakwata ng'era baalina omuntu omulala gwe bawambye batere bamuggyemu ensimbi. Ne tugoba emmotoka n'enjiraba nga mulimu abantu bana bwe twagoba ababoda emmotoka n'egenda e Kasubi balaba bennyini abantu lugunya nga mwe bali. Nenduka kira nenjogera nabayo abaliwo bo bambirira bangu nti bano batunone derinya nye tugena baboniriza abalabalime atekemebwa Nigeria UPDF likakasiza nti abanyaga kabanda bakwatiddwa nga babiri ku bo okuli Opio Regan ne Twino Mujoni Felix bannamajebejje erikuuma omukulembeze w'eggwanga era bakusimbibwa mu kagulya essaawa yonna neyanyagiddwa liiridwe. Kituufu babiri ba SFC era bali mu nkomi ya polisi netugende bajjayo batwalibwe mu SFC gyebavunaanyizibwa basimbwe mu kkooti ya magye. Namba bbiri basiviya nibo bajja kusigala mu poliisi batwalibwe mu kkooti eza bulijjo. Nono gwe baadde bajjeko ssente ze tujja zisasula awo twali kulonza. Kale ebigambo tubiwulidde bwe bwobufere obuli mu ggwanga Uganda mu gavumenti ya General Yoweri Kaguta Museveni. Nate nsaba ani nayo tutunuleyo emboozi eno nayo tugiramemu emirundi ebiri. Tulina enteekateeka egenda mu maaso y'okubanja abantu baffe ababuzibwawo General Museveni kati myaka esatu tebalabibwako. N'olutalo lugenda mu maaso Mathias Mpuuga Nsamba ne kabineeti ye mu paalamenti bagezaako okugenda mu maka gaabwe ba famire zaabo abawambibwako abaana baabwe. Abantu bano babuze babulidde ddala lwaki emboozi eno ejja kaseera kati nti bakutte aba SFC abadde bawamba abantu n'abajjako ensimbi ate gwe bawambye ne batamutulaga olwedde nga kyategeera ebise baakwatiddwa kale ate lwaki ye yeekwata yeekweka gwe baakoze eki gwe bawambye ne bamujjako ensimbi kitegeeza nti sitoli yandwajja agamba nga nfu bwe fufululufu era nga sitoli eno mpange bagamenti bulijja abawamba abantu si ba gavumenti nti waliwo ekitongole kirala oba waliwo ababbi obubbi abawamba abantu bo kubiragira ebyabwe nga si bya Museveni oba nga si bya magye nga si bya UPDF nga bo babikola nga bo abantu abadde bawamba abantu anti bandi wange bawamba Kibalama ne bamubuzawo ne bamutta bandi babe bawamba Kanata bandi babe bawamba Damulira bandi babe bawamba abantu ab'enjawulo betalabako bafuteke mu kiboozi boozi ekyo nti osanga gavumenti si yabawamba ojja kulaba mwami Museveni nga vaya agamba ebibbi ebyo embizi ezo ziwamba abantu ajjewo kiri ekimuteekebwako nti ye yawamba abaana bano bagambe mbu bantu sekinomu individual be badde bawamba abantu bano era bayinza okutukiza emisango gya Kibalama ne bayita ku baana abaakwatiddwa nti be baabawamba be baaba masente ne bamutta byonna mu birindi bano bali mu tteekateeka bulobwongo bwaffe. Tunuleyo ku side nayinza okuba nga ntuufu tunaina ku side nayinza okuba nga si ntuufu nga mpange bupanzi bagidokitalinze okututeekateeka olwaki tekyekugambye nti waliwo gurupu ewamba abantu nga si ya gavumenti nti nga bali bawamba abantu ku lwabwe. So mulame kiteeka ku General Museveni leero mutuleyo mulengereyo. Kale mbaagala nnyo omukama Katonda nsaba bankuumire tujja kuba tuddamu tugambe ebigambo bataayumwera.